This is Faad TV UG. Subscribe. Kitalo afiriddewo Dana Batanzi ayogedde mbaniza ku Faad TV UG n'amawulire agatambulatambula essaawa zino ngenda kusaba osubscribinga ate nga otufollowinga musibye mutya mujje bali gye mutusizaako engalo olunaku olwaliro ngamba emirimu ngenda kusaba mbi vidiyo eno ogimpere like ntandise no, no, ne Ssabasumba Ssabasumba mu kutambuza omusalaba jjukira olunaku lwaliro ebadde Good Friday. Ssabasumba Cyprian Kazimba Mugalu e Kazimba Mugalu Ssabasumba oyo akulembeddemu okutambuza omusalaba wali mu Kampala era batambudde okwetolera Kampala ebitundu ebiwerako bambi nga batambuza ekkubo kwegamba nga batambuza omusalaba e Good Friday. Jjukira olunaku olw'Essande egenda kuba Easter nga 17 Sande eno yenyini nyingi gyetu wiiki eno gye tulimu tugenda kuba tukuza Easter abakatuliki bonna bonna kw'ossa n'eddiini endala ezikiriza mu Yesu Kristo. Ngenda kusaba osubscribing era abantu bambi olunaku olwo newankubadde enkuba ebadde nnyingi naye tebalemesezza kulabika nga batambuza omusalaba kuba kubadde kutambuza musalaba olunaku olw'olwaleero ebadde Good Friday era Uganda yonna yonna kw'ossa n'abakkiriza mu Yesu Kristo bonna bonna babadde mu kutambuza musalaba newankubadde enkuba etonye era abasinga bagigumidde abasinga omusalaba bagutambuliza mu nkuba bagutambuliza mu nkuba bambi okutuukiriza olunaku luno engeri gye lwateekebwawo nga lwakutambuza musalaba. Faali TV UG ngenzeko ewa Dana Nabatanzi. Nana Batanzi avuddeyo n'ayagaliza bafanizi be bonna bonna Easter ennungi. Agenze wali ku Facebook page ye bambi agambye bambi bafanizi bange mwena mwena mwebale kumpagira. Bambi Dana Batanzi alina abantu bangi nnyo abamuwagira. Alina abantu bangi nnyo abamuwagira. Jjukira mabegako awo waliyo abantu abaavaayo nabaako ebirabo bye baamuwa ndowooza mwagiraba surprise eyo. Era Dana Batanzi agamba bannange talina kyayinza kukolera bantu be abo naddala abamwagala abo abamuwagira ennyo abo abamubeereddewo akabanga kano okuba nga bakyamwetaaga okuba nga bamubeererawo mu ngeri yonna yonna era agambye talina kyayinza kubakolera talina kyayinza kubawa okuggyako okubaagaliza Easter ennungi eno. Yagambye nti no bane bafaanyizi bange mwena mbaagaliza Easter ennungi kubanga mwe munfudde kino kyendi kubanga munjagala nnyo ebyensusso munjagala nnyo ebyensusso era asinze wali ku Facebook page n'agamba bambi atwagaliza Easter Sunday Easter, Easter ennungi wali ku Easter Sunday bambi naffe tugikwagaliza Dana Nabatanzi. Ngenzeko omuyizi owa University Kyambogo University asangibbwa ng'attiddwa. Ono yatemuddwa butemulwa wabula basanze bamutemyetemye basanze bamutemyetemye omwana ono myaka 23 bamuyita Tumwebaze Joshua myaka 23 abadde asomera wali ku Kyambogo University batemyetemye mutemyetemye batemyetemye mutemyetemye bamutidde sayidi zeeyo ebwayise sayidi zeeyo ebwayise era nga poliisi erumiriza nti abayinza okuba bamusse babadde bagezaako kumuggyako ssente babadde bamuwadde ssente nga alina okuzitwala wa ku yunivasite azisasuleyo. Jjukira abadde atera kusula mu hositeero nga yeetaaga atwaleyo ssente ezo asasule ebisale kw'ossa ne hositeero gy'abadde asulamu naye bambi teyasobodde kulabika nga asimatuka olunaku olw'eggulo baamusse ne bamutemaatema yenna yenna kugaba engeri gye baamussemu banne teyabadde nnungi okutwalizaamu yabadde ngeri mbi nnyo era abantu bano abaamusse beetaaga bakwatibwe essaawa yonna kuba engeri gye baamussemu omwana ono ngeri mbi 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 nnyo nnyo nnyo. Myaka 23 Tumwebaze Joshua abadde asomerayo ku Kyambogo University mwana mwana ono era bagamba nti abadde asoma bya accountant ebya accountant byabadde asoma nti yasobodde kulabika nga asimatuka olunaku olw'eggulo. Faali TV UG mbasiibulidde wano tusinkane mu vidiyo eddako mweraba.